naye mukkirize ebintu byetukola okubeera abane bitunayogera okubeeramu omukisa tusooka okugamba nti bisimillahi rahmani rahim nokusobola kusoma linnya lya Katonda nga bwogambye nti TV oba mukutu gwa mpuliziganya kitegeeza nti waliwo abatulaba nabo bakkirize tubalamuseeko tubagambe nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo akatambi akatambula ng'olunaku wabaddeko ku Power FM n'owanda omuliro ekasinza tuleeta nempanda omuliro oba nenjogera ebigambo abasinga bakitutte nga yawanze sinawanda ku muliro wabula nayogedde era nina ebigambo byenalambise nga mpitira ku programu gye bayita Member Special ebeera ku radio ya Power FM olunaku lwa Saturday. Twabaddeko n'ensonga zetwabadde tulambika ndowooza tekwabadde kuwanda muliro wabula kwabadde kulungamya. Ku nsonga zewabadde olungamya olunaku olw'omukaaga mwabaddemu ebintu bya Sheikh Muzaata kati omugenzi n'okugamba mbu mu kiraamo kye kiraga abaana basatu abantu abasinga abadde bamayisha eyafa alina abaana bataano. Okusobola kwa byonna nga tetunatuuka ku ekyo. What is our interest in these issues? Lwaki omuntu yandirowoozezza nti abasiraamu ate in particular baseeka oba bayita abawalimu lwaki bandibadde bavaayo mu nsonga zino ne bazenyigiramu era mu kkowa eryo nze mwenviirayo okusooka nti eno ensonga seeka gwekwatako ekisooka musiraamu nange ndi muki nange ndi musiraamu kimukwatako nange kikola kitya kinkwatako. Ekyokubiri ono seeka oba muyite muwalimu asaafinze obusiraamu nga musomesa w'abasiraamu musomesa wa busiraamu mu masomero mu mizikiti ku mikolo buli wonna waba abadde era bunoonya abayizi basomeseza mwana wattu tusobola kubakuŋŋaanya n'owamalayo mu kooli erimu mwana wattu ojja kwesanga nga nange ndi mu kiti ekyo ndi muwalimu ndi seeka nga ye amatendekero mwe yayita nange mwenakola ntya mwenayita kitegeeza nti bwe kiba kikutte ku seeka automatically nange kiba kikoze kitya kiba kinkwatako mu butereevu. Ekigambo ekyokusatu eno ensonga ya ddiini yaffe tuli kubikwatagana kukufa kukusika ani asika asikiraani afuna ki mu busika ebyo nno mu ddiini yaffe ey'obusiraamu birambuke bulungi mu kitabo kino Qur'ani mateeka amannyonnyole obulungi era amalambike ate nno mu ngeri nga yabwatteeka. So tuliringa n'ekintu nga mwana wattu tuprotectinga ekitabo kyaffe ekiyitibwa Qur'an kireme kuvoolebwa. Ekyokuna Sheikh Muzaata mukwano gwange ate yeetaaga kubuuza mukwano gwo kukomawa wabula nga Sheikh Muzaata mukwano gwange bwe tukoze naye emirimu egy'enjawulo gwenyinza okulaga ogusembayo gwakubeera nti ng'oggyeko okubeera nti tusomesa ffenna ng'oggyeko okubeera nga tuli ku bukikolwa bwali mu ffenna ng'oggyeko okubeera nti tubadde tuweerereza mu bukulembeze bwa Supreme Mufti yabaddemu mu ngeri ssatu. Yali mukko nga imaamu w'abayimaamu n'abeera mukko oluvannyuma lwa Sheikh Kirya okuva mu ntebe y'obwogezi bwa Office of the Supreme Mufti eyamuddira mu bigere ye Sheikh Nuh Muzaata. Abadde ku lukiiko lwa hijja olwa Federation eya hijja efetwala obukulembeze obw'abantu abagenda okulamaga ebbanga ddene. Ekifaananyi kyabaddemu kya bbeeyi gye tuli nga mulamu era ajja kukisigaza nga kya bbeeyi oluvannyuma lw'okufa kwe. Bwe kituuka mu mbeera ezifanaako bwezityo n'endala nnyingi mwana wattu tayinza kutuukibwako nsonga ne tutunula butunuzi
wabula tuvaayo bukolokolo ne twenyigira mu nsonga eyo. So yensonga lwaki tulina a big interest mu nsonga zino eza Sheikh Muzaata ku ngeri ez'enjawulo. Awo wennyini bwadde oyogera mu kiraamo watulaze ekiraamo mbu kiraga mbu alina abaana 3 abantu bavuddeyo batugamba alina abaana 5 ekintu kino kijja kitya? Okuzaala kubeera wakati w'abantu babiri. Bameka? Babiri. Omwami n'omukyala. Singa nkubuuza nti nina abaana bameka nze? Sibamanyi. Bw'oba oyagala okubamanya? Obuuza nze. Obuuza ani? Obuuza nze. Kyewuunyisa bwe mba n'ekigambo kya Sheikh Muzaata okuŋŋamba nti alina abaana bewe bati n'abalambika, ate gwe n'oyagala gwe ataaliyo mu kisenge gy'abazaalira n'obaako gwe bw'otaddewo, ate n'oyagala nze ntwale ekikyo gwe ataali mu kisenge ndekewo ekigambo ky'oyo eyali mu nsonga ze. Kale nno okulambika kw'ezzadde ly'abaana ery'ezzadde lya Seeka gwe tujjako ekigambo kye nga tetunnatwala kigambo kya muntu mulala yenna, era mu ngeri eyo tutwala kigambo kya Seeka. Kyeyalambika kyetukola tutya? Kyetusukkulumya ku kigambo ky'omulala yenna. Osobola okuteeka ku Umaru Siddiq abaana bonna b'oyagala, naye ate Umaru Siddiq ate ye asobola okulambikira ababe bamanyi nti be baana be. Kale nno ekyo kya muntu okujjako nga gw'olinamu ensonga z'endala, naye ffe ekyo kyetumanyi. Ne okumanya ekyo kyetumanyi era kyekirambike kyetutambulirako kuba kyetukakasa nti kyekyamuwalimu munnaffe, n'ekiyinza okuba nga kisukka ku ekyo nakyo omuwalimu yakirambika, naye ndowooza si kya bwe tuba twogera ku Seeka mu public, twogera ebyo ebigwana okubeera nti bituuka mu public. Seeka asigala nga wakitiibwa, nga wansa buli kyonna ekimukwatako ekitagwana kumwogerwako mu public tetusobola kukimwogerako. So ekikwatagana n'ennamba y'abaana ba Seeka mwana wattu tugenda n'ekyo ffe tulinako obuwandiike okuva ku ye nga kyatukakasaako. Ekitali ekyo kisukkaawo wamala kutuleetera bujulizi na bukakafu busukkaawo bulala. Ate noffe mu Busiraamu bwe tuba twogera mwana wattu ennambika y'abaana eyawukana n'ennambika ey'abalala. Ennambika y'abaana eyawukana n'embeera ey'abalala. Kuba ekyokulabirako munange gwatulaba ffe mu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yali azikiriza omulembe gwa Nuhu n'amugamba akwate abaana be bonna abateeke mu lyato, n'abakwata n'abateeka mu lyato, naye n'abeerayo n'omwana asigadde wabweru. Namuga nti mwana wange jangu weebagale mu lyato, leka kubeera n'abawakanyi. Katonda n'aleeta ejjengo ne likuba omwana n'abeera nga yazikirira mu abo abaazikirira. Nuhu mu bulungi era mu kulumwa yagamba Katonda we, n'amugamba nti Mukama wange Katonda otutteko on'omwana wange omutwaliddemu. Kyenjagalamu mu kigambo ekyo yamugamba nti ya Nuhu, owange gwe Nuhu, innahu laysa min ahlika, oyo tali mu babo. Naye nga ye agamba nti wuwe, naye Katonda amugamba nti oyo tali mu babo. Yamuwa ensonga. Gwe yotatwalanga nsonga, wabula nga kiyibwa Obusiraamu bugitwalanga ensonga. Yamugamba nti innahu amalun ghayru salih, omwana oyo mwana wattu enkola gy'alina eyawukana n'eyiyo. Omwana ayawula enkola, naawe Katonda tamubala mu babo. Era yakomekereza muga nti fala tasalni, toddayo kwasamya kamwa kumbuuza ku ebyo by'otalinaako kumanya. Nkubuulirira leka kubeera mu babuyabuya.
yakomekereza Nuhu n'okubeera nga nnabbi wa Katonda nga yeenenyeza Katonda nti nsonyiwa okusamwasama n'ebigambo n'okubuuza bye sirinaako kumanya. Namugamba nti bw'otaaba tonsonyiye nja kubeera mu abo ate abafaafaaganiddwa. Eyo nno njagala okulagayo nga kino tekiri kuseeka wabula nga ate kiri ku bantu abasiraamu aba bulijjo. Abantu bazaala abaana mu kimpukumpuku ne babayita abaana baabwe. Bwe tujja eno mu ddiini ey'obusiraamu gwa mulina afaanagana bw'atyo ffe ndiiringa yaffe naye tukugamba nti aa oyo ffe tetumumanyi. Naddala nga twogera ku musajja oyo tetukola tutya tetumumanyi. Lwaki? Wamuzaala mu kimpukumpuku, tewamuzaala mu ngeri ennambike etuukagana n'ekkulaane. Kaakati gwe oyinza okuba ng'olina embala gy'obalamu ezzadde naye ng'ate n'obusiraamu bwaffe bulina embala gye bubalamu ezzadde. Kale nno ono abadde seeka bwe tubanga ffe ekigambo kye tulina atugambye basatu kye tutambulirako era kye tutwala. Awo wennyini omusika alina buvunaanyizibwa ki oba akomawa ku bintu by'omugenzi? Olwaki lwakibuuza omusika? Omusika anti olwaki nkubuuza omusika? Abantu bavuddeyo nga bangi bagamba omusika ate sibamuwe ennyumba. Bo bano abaana bafulume ennyumba bagirekemu omusika agibeeremu lwakitaawe. Awo nno weewali okusooka okunoonya by'otaputa obitaputira mu sisitimu ki? Bw'oba otaputa ng'otaputira mu sisitimu ya Buganda, ng'otaputira mu sisitimu ya nnono za mbeera zaffe zino za bulijjo, ng'otaputira mu mateeka gammwe gano ag'ensi zammwe, entaputa y'omusika ejja kuba ndala. Naye bw'oba ozze mu nsonga nga za seeka n'ojja eri nze seeka n'ombuuza omusika, nja kugamba nti omusika gwe tulina ewaffe mu nsonga za seeka tasukka ekyo kyakubeera nti ali mu abo abafuna ku by'obugagga bya seeka. Buli afuna ku ky'obugagga ekirekeddwa omufu mu bw'etteeka oba mu kufuna ekisigalidde, oyo yayitibwa omusika, kabeere ng'afuna kajiiko. Kitegeeza buli omu musika. Buli yenna alambikibwa mu Kulaani eno gwani Namutebi katukuteeka eri Amina nti Amina Namutebi afudde. Kulaani eno erina kwegamba nti Amina Namutebi afudde, alese baluwa, alese ono. Kaakati abo balese ono afune kino, ono afune kino, n'ono afune kino. Kwabo buli yenna alambikibwa Kulaani nti afuna ku byolese mu bw'etteeka oba mu bisigadde, ayitibwa musika, kabeere ng'afuna kitono kitya oba ng'afuna kingi kitya. Kale nno mu nteekateeka yaffe ey'obusiraamu buli yenna afuna ku kya seeka ayitibwa musika. Ono aggyibwamu n'alambikibwa naga nti ono ye musika wa seeka, yaddidde ebigere bya seeka. Banna abasukkulumako ku ngeri emu nti bwe balabye ono yabanga abakumaakuma nga bw'abadde nga kitaabwe yentabiro, nabo ono babeerenga ono yentabiro yaabwe. Obudde bulungi. So nekitegeeza kuba nti yalina byafuna ebyenkizo ku balala nedda. Wabula ono abeera asukkulumizibwamu kubo abeerenga entabiro y'abanne, wabula tabeera na nkizo mu kufuna wadde mu kutwala kino oba kiri. Seeka awo wennyini abakazi bavuddeyo nga abasinga bagambye bavudde ekitiibwa kya Sheikh yafa. Bagamba lwaki temwavaayo before nga abakazi bano bannajja mu mawulire wadde genda mu makooti ne mumalungamya ng'obudde bukyali. Abatuwuliriza era abatulaba, guno mulembe muzibuzibu. Saateera buli muntu mwetwaze yeetwala, naddala nno omuntu omukulu yo n'omugamba otya. Oli bwakulowoozesa nti famire ya seeka n'abantu abalina obuvunaanyizibwa ku nsonga za seeka tebalina olwamala okuziika seeka bonna buli omu nadda ewe ne yeebaka.
kyekirowoozebwera mu public omuntu tebamugaana kulowooza kuba buli muntu alina independent mind lowooza byoyagala naye kigaana kubeera nti abantu balina bye bakola kale nno okwo kulowooza kati bwe kwatuukamu ono social media wammwe nti woyagalira woweetegera kamerayo n'okasuka byoyagadde mwana wettu gwe mulembe ate nno ne bitambulira ku supiidi ya kizungirizi siwaguli naye mwana wattu ensonga z'esseeka zikwatibwa mu nkwata entuufu ey'ekisajja kikulu wabula mu nkwata eyo teweerabira ti n'ebigendererwa by'abantu biba byanjawulo waliwo ayinza okulaba nga entambula gye bitambula ye ebiruubirirwa bye tebigguke era ojja mumusanga nga ye akutte ekkubo lyasuubira nti lye lyangu era lyalinamu essuubi nti ye bw'alikwata linaamutuusa ku ng'oyogeredde mu ngero oyagadde enjogere ntya omuntu bw'afa abayinza okubeera awo ng'alaba ti kino kyandibadde bwe kiti oba kino kyandibadde bwe kitya kyandibadde bwe kiti babeera bangi nga mubo namu muyinza obutabulamu baga nti naye obono kafudde engatta eno teyinza okuntuuka wangi babeera bwabo bangi kakati omuntu ayinza okulaba ng'entambula y'ebitambula temutuuse ku ngatto tekimugaana bw'aba alinayo engeri endala gyalabanga bw'aba agiyiseemu yandituuka ku ngatto tekiyinza mugaana nanno ng'alina obusobozi obugimutuusaako weekanga akutte ekkubo eryo atandike okulondoola engatto naye ng'oluusi oyinza okumusanga nga yandibadde talina mu abo abateekeddwa okufuna engatto kale nno ebiruubirirwa by'abantu n'entambula zaabwe mwana wattu ziba ndala era tetuzifuga naye tekigaana era oli bw'atakulimba nti abantu tebalina kye bakola nkakasa bulungi nga sina kubuusabuusa waliyo abantu abuvunanyizibwa era abakwata ensonga ezo from day one gwate senga tebaliyo yandiziikiddwa oba atya naye kitegeeza nti bekikwatako kyabakwatako ne batandikira ddala okuva nga yakakutuka ne balaba ateekeddwateekebbwa atya aziikibbwa atya aziikibbwawa n'oluvannyuma lw'okuziika kwe era tebaatuula era nkakasa nti balina ebitambula etaabu eva wamu okubeera nti waliwo ayagala okubaawo n'okyayisaawo n'akwata ekkuba eddala oluusi osanga asajjudde ebibadde tebisaana kusajjula awo nyingi abantu minisita Nakiwala okusookera ddala abantu bavuddeyo nnyo ne bamubuukira lwaki wayingidde mu nsonga za sheeyi lwaki bikoze bitya minisita atugamba mulimu omwana ali mayina ow'emyaka 12 ye gwasinga okufaako naye abasiraamu nga bamunyiigidde nnyo okuyingira mu nsonga minisita Nakiwala abasiraamu nga bamunyiigidde nnyo okuyingira mu nsonga zino ate yatugamba yali afa ku nsonga ya mwana ali mayina ow'emyaka 12 ng'alina okubeera mu nnyumba ya kitaawe nga tulabye oba naakugamba atya mumu abandaba ngambe ntya naye nga bwe nagambye ku ntandikwa nti okusooka si buli nsonga nti buli omu atuukiridde okugibeeramu nti buli omu agwana okugibeeramu kabeere nga weeyita ggwe kyeweeyita naye munnange oyinza okuteekebwa ku minzaani nga ddala nno nga twogera nga mu nnyukuta ensimba obulungi ddala omusiraamu omusiraamu omukulembeze w'obusiraamu ebyo bimeka seeka bimeka bisatu mu bitiibwa bye bina
wangi ddala ng'ensonga ze ezo yafaanagana bwezi tyo nga zigwana kukwatibwa nagambye nti omusiraamu seeka mu bitiibwa bye tukome kwezo satu ddala gwe ng'olaba zigwana kukwatibwa atali musiraamu yavayo ku lw'omwana tofaayo ddala nga gw'olaba zigwana kukwatibwa atali musiraamu tu omukulembeze w'obusiraamu gwe ddala ng'olaba mu bukulembeze bw'obusiraamu bwe era ddala oyo omukulembeze oyo yasaana ekyo okujja mu nsonga ze ku lw'omwana nga bw'oyoge mu bitiibwa bye ku lw'omwana gwe ddala era naawe otulimba era ng'otukakasa nti ono yalumirwa omwana wa seeka okusinga bonna obulumi nga yabugjeewa era nga bwatandise ddi abanga batula ng'obulumi bwatandise ddi ng'eyali mukwano gwe yalabikako ddi nga bayita bombi ti mukwano gwange kafudde n'obuvunanyizibwa ofanako bwe butyo abaana bo babali batya kabeera omu era aleeta emisiire mukwano gwe tu mu ngeri efaanagana bwetyo engeri gyazzeemu najjira mu ngeri era eyo gyakoze atya gyajjiddemu 3 abange ono obulumi oba ye bumubuukira bubiikizi tofaayo mirimu gyekitandikiraawo seeka yafa abantu ne bakuŋŋaana olw'okufa kwa seeka mwe ba tv yalabikako tofaayo baali bangi era oyo ajjira mu ladies and gentlemen abulira mu bantu obulumi ono bambi kale yalina bise shedu eyamukwata bambi n'atasobola kulabikako bambi n'alabikako oluvannyuma lw'ennaku 2 mu maka ga seeka ng'agenza okukubagiza wangi obulumi bwavuddewa ku mwana obulumi yatugamba bwavudde ku nsonga atya lwaki bwamutandise butya bamulopedde temulina bwe buva obundabunda kati nno munnange saagala kwogera bingi naye na bino bibiri tubimanyi bwenna olabanga ajjidde mu mwana naye ate ffe engeri gyazzeemu tulabye nga agenze kukosa mwana gwenna bwojja nze nno tulambika basatu si bwe guli kakati ate gwoze nga bali bameka 5 si bwe guli kati gwe bw'ojjangoga nti ono omu yandeese nze olwo abaana abasigadde oba ababiri abasigadde bo balowooza eki ku munnaabwe ono nga waliwo naamukubira emmundu nga bo tewaliwo abakubira mundu olwo n'obanga oyambye omwana era ono obulumi bwe ye mu baana abaseeka bayite 3 oba 9 oba 15 ye obulumi ku baana baseeka alinako buwoomu engeri gyemufa ku bato bokka ffe eno nno mu ddiini abaana b'omugenzi bonna tubatwala nga nsonga munange ffe tumulabira mu kifaananyi kise kyakwonoonera mwana ono yegwazze ng'alaga nti omwana ono ekisooka ayonoonye wakati we ne wakati w'abaganda b'abalala nga bw'atajjanga lubereberye tumusuubira nti talidda oluvannyuma lw'akaseera omwana ono gwajjiddeko agenda okufuna obuzibu ne baganda b'abalala ng'ono talina nagyasobola kumujja si nakindi nga neyamuliwa ofiisi yagimujja mudda naye nga yonoona dda wakati w'abaana baffe takomye ku ekyo ajjidde ku mwana ono gwanze ekyange mwana wange ono mwana ono omu
omwana agenda okumuteerawo embeera enzibu wakati we naabo abayitibwa ab'eŋŋanda bayite bannyina ne baganda baseeka tukakasa nti balina obulumi obusinga ku ono. Kale nno mweno gyabasibira bbula nti nnaku yemuleese tesimanyi bwe yamubuukidde atulekemu talina nnaku alimba mpozi ekimu ku bibiri ntera okugaa nti nze tebantuuza mu bigambo bwe nkyogera bwe mba nkirina ku mutima tasukka bibi ekimu ku byo. Ekisooka tewabanga waliwo eyamuwadde ekyoja mumiro kuba emisinde gye yaggiddeko teyafunyewo na kaseera nga minisita kuga nti owange gwoleese ensonga naye bwe oyogerako bubeebaluwa kampiteyo abantu bano sooke nabo mbawulirize yeyandibadde enkola y'ekiminisita era enkola y'ekintu ekikulu teyalabiseeko wabula olw'okuba nti nze musuubira nze bw'oba weebuuza maama Nakiwala Kiyingi bw'oba weebuuza ani azayeebuuza bampitawo Malusudiiki Ndawula gemanyi agaani ebirala osobola obinoonyerezaako naye nze Malusudiiki Ndawula ne musajja mulangira tebantuuza mu bigambo bw'oba gwe Nakiwala Kiyingi nze Malusudiiki Ndawula ne musajja mulangira either bakuwadde ekyoja mumiro kyekyakuleesa emisinde bwe kitaba ekyo nga jidde mu ofiisi ya bwa minisita mu ofiisi ya bwa minisita nga zze mu nsonga ya busika naani afuna naani atafuna ayinza okuba nga yajjidde mu layini y'abakama be nga bamusindise Seeka Muzaata ne banne ne ttiimu ye bazze batemulwa naye tewaliiwo amanyi ani abadde abatemula. Woofiisi gyakolera bwebanga minisita ng'akolera gavumenti tevangayo kulambika ani akola bino ku baseeka. Nkugambye Muzaata yaddira mu Seeka Kirya mu bigere ng'omwogezi wa Supreme Mufti. Seeka Kirya baatemula mutemule gweyogerere. Tewaliiwo any report yali ezze ku kulumirwa abo abatigumbulwa mu ngeri efaanaganako bweti. Sheikh Mustafa Bahiga yali ku lukiiko olwo lwennyini Muzaata kwali yatemulwa butemulwa wali ku Entebbe Road. N'abalala bwebyo bwe bibeerawo obunkenke nange nga mwendi obunkenke bwe bubeerawo gavumenti ono Nakiwala Kiyingi mwajjira nga balaga mbu bafaayo nnyo ku Seeka ono obunkenke bwe tubaddemu ne batuwa gye baayita security. Muzaata y'omu ku abo abaawe ne batambulira mu bunkenke mpaka lwe baabukoowa paka lwe twekandaganye tugamba ekijja kijje tetujja kubeera mu mbeera efaanako bwetyo abasirikale bamumutwale ne babatwala. Ffe bangi abalala bafudde mu nfa ekyali questionable. Eyali Deputy Supreme Mufti asooka Sheikh Abdul Hakim Ssekimpi yafa mu nfa eyo. Yalwala twala tubagenze ekibuli twala tugende buno ku oxygen kunaakutuse oyo n'ayitaawo. Dr. Kalisa bafudde mu nfa ezo. Muzaata yeefa gye yafiiriddemu. Abantu ne babeerawo emimwa gyabwe nga misibe naye kyo kino ki enfa zino ezitategeerekeka. Abalwadde endwadde tuzirwadde ze tutamanyi naye nga byonna bitambulira mu layini. Baatuyitako mu conference yali ku Grand Imperial Hotel Entebbe nga bazze ne biiru gavumenti ngezze ne biiru eyagireeta yali professor is it Kakoza something nga bagipresentingira abasiraamu nga baagala okutandika okuteekawo rulings amateeka agafuga abasiraamu ku bintu bisatu: marriage, divorce and inheritance.
voting inheritance okusika eyali workshop y'ennaku esatu twagi enkeera naliyo kituta emyaka egyo kiringa 13-12 enkeera baatuwa biru eyo kino tugiyitamu Profesa Kakuza enkeera kumakya gavumenti nemusindika nejja nga batugamba tutuule tudisikasinge twabagamba nti bino byemuleese bikuutana ne Kurani mubatulabya ne tugigoba olwaleero omuntu omukulu mu Busiraamu omukulembeze mu Busiraamu bwafa minisita wa gavumenti najja emisinde najja nagamba nti ono yabeera wano mu bintu bino ono agenda okufuna ono abiri mubafunira wano twekengera bwe kinaayita ku mukulembeze Seeka ate olwo bwe banaabeera successful ku kyo mwana wattu bwe binaatuuka ku basiraamu aba bulijjo gujja kubula asala so sirina kubuusabuusa ndaba Nakiwala Kiyingi nga either alina gwasambira omupiira oluvannyuma lw'okumuwa ekyoja mu miro babeereko ne kyebakuunyuula nga naye simulaba sijja mukweka ye mukyalo oyo Kulusuumu kuba Kulusuumu Seeka omukolo gwe yasembayo okubeeramu yalambika bulungi nti alina ebizibu bye nze ku simu yange kuno nirako amaloboozi ga Kulusuumu ng'ayogeraganya n'oyo Seeka gwe yali ayogerako nga basitudde ebintu byabwe bavudde mu maka ga Seeka nga Seeka mulamu omuyisaani Shamba Boy nga boogeraganya nkunokolereyo kimu engeri gye babireesi bino mu mmwe oli yatuuka kati walekeno akagoyeko wangi walekeno akagoyeko oba nkakole ntya omuwala naddamu nga bwawe neena kabeera nakeeyo nja kasanga oyo yakomyewo emisinde bawulira Seeka taba naye yatutegedde atya oyo yaleeta emisinde oluvannyuma lwa Seeka okufa wangi oluvannyuma lw'okufa kwa Seeka oyo minisita gwakulembedde amuleete amunyiike mu nju kwagala n'obutakola ki n'obutaagala ati waliwo big question mark alina kyagoba either kiri mu ofiisi ye ng'agala kikusa mu buvunaanyizibwa bwe oba alina amukozesa ateekwa okuba nga alina ke yamuwaddeyo okyomwana ono mwana takkirizibwa kubeera maka ga kitaawe bw'ona otulaga omwana toyogeranga mu nsonga z'omuntu ng'alina abaana nze nagambye bameka gw'ogambye bameka ng'obuuze 5 nojjanga oyogera ku omu batugamba omwana yekali mayina abala bonna bakulu ffe mu Busiraamu oluvannyuma lw'okufa kw'abantu kw'omuntu kabeeremu omwana yamulese mu lubuto bwe tuba tumwogerako abeera mu levo y'emu n'omwana eyasigadde nga wa myaka 8 wangi bwe tuba twogera ku baana Seeka be yalese tubakwata tutya tubahandolinze tutya basigadde naani ani abaleze bafunye eki kyebafunye kiterekeddwa kitya ne bwe yalese mu lubuto naye nga tukakasizza nti kyeyalese mu lubuto kyabadde kimaze okutonda ekyokubiri kyabadde kiramu eyafiiridde bwe tuba tubahandolinga tubakwata mu nkwata etya emu ne bwe yalese nga wa myaka emeka tugeze ng'olese wa myaka 8 n'olwensonga eyo bino byalaga omukulu ono gwe tutamanye obulumi gyabujja aliko question mark nti alina omupiira gw'ayagala okuteeba either ogwa individual oba ogwa ofiisi ye mu gavumenti ye si tetumwetaaga wadde ku lubalaza kabeere nga yeeyita musimanyi minisita wa bibadde bitya
Ddala kwegamba avire mu nsonga za tetumwetaagira ddala wadde ku lubalaza ebigendererwa byo abitwale walala. Bonna ffe bataata kubanze neyogerako nze obulwadde obunuma buntawanyiza nze okutiisa seeka kwabaddemu nkuwangaliddemu wangi tebajja kutunyiiza nga ffe abakulu mu bulamu ate basukkewo batukire ku baana baffe. Bweba gavumenti yeri emabega bwa bino seeka musaata afudde awangadde bw'atyo mwana wattu n'oluvannyuma lw'okufa kwe ate n'abaana be ate nabo baabano babalinaanye. Ani yakugamba nti tubeesiga nkiddemu? Ani yakugamba nti tubeesiga? Tebakulimbanga nakiwala tetukwesiga kabeere ali mu layiniyo wadde mu lubalaza nkubulira ekisembayo okubeera ekinene ensonga za seeka kawabeere wa administrator general tezina tezinonayo ndowooza kaweddemu akagumu okusalawo asalewo nkugambye bwe tubeera kukudiiringa na muzaata neewooyo zandibadde tezina kyesikola kitya tezinonayo naye teyandisanye kubibeeramu kugambye kakati seeka gwemiira ku kituuti nogati abange abo yagaba emaali y'obusika mu busiraamu n'okubiriza abantu emaali yaabwe bagireka mu buki mu busiraamu ate kati seeka afudde ate abakutte ensonga zibakaabi sagala kiyita kuno si basiraamu wangi kimu ku biri either bw'obireka n'ebitambulira eyo oyagala kusangulawo obusiraamu na sisitemu yabyo sharia law regarding inheritance kuba bwe munaagenda eyo kati administrator general bw'okujjako nga yeewoze mu busiraamu naye etteeka lyammwe kukusika abaana bwe baba babiri babuwala na babulenzi babaga bati mugabane kyenkanyi siwe guli am I wrong? Byamugenda okwo byajja okwogera so naye bw'aba yeewoze mu busiraamu tulina mu Kulaani muno ti omwana omulenzi omugabo gwafuna omu gufunibwa abawala bameka babiri bwe kiyita ku muzaata ne biyitira eyo abalamudde ensika y'abaana be nani afuna ki nga biramuddwa mu mbeera eyo olwo byani ebire biramulwa according to the Quran. We are so much disappointed n'abakyala betuwasa n'omukaaya bwabwe n'owangaalira mu maka ga seeka n'omanya seeka kyabadde oluvannyuma lw'okufa kwe ne bakusanga ng'oddukidde mu batali basiraamu. Tolaba nti bano betuulira baliko akabuuza bano baki tebabanga beebise bwebisi bukaaya kati olwo omukyala atali wa seeka yanaabihevinga atya? lwaki ebintu bino tebigabanywa ebibaleekaanya bo nga abakyala? Ate abakyala ebibaleekaanya kyekugambye nti bakwabuzi. Oli bwakugamba nti sibadde na mukyala kati bw'otuuka ku bintu byate n'ogamba nti abakyala. Naye Kagiri atugamba yakontributinga ku nnyumba eyo. Lwaki abyogedde leero? Bimaze kujjamu Tagali. Bimaze kujjamu Tagali. Naye ate oyo bw'ogenda okufolowinga ebigambo bye ajja kugamba nti nze okutuuka ku level erambika nti nange wano ninawo contribution wangi ninawo contribution lwakulabanga waliwo ali mu mbeera ye bonna baava mu maka naye waliwo ali mu mbeera ye nga bwali nga yava mu maka n'oli yava mu maka ate ng'oli naye asinzidde ajja abeereko ne kyakola atya kyatwala kati n'olagamba nti naye ate nange nze alina contribution lwaki sikola atya lwaki bantwaleko ye abange kigaana
okujjako abakyala b'olwaleero abatalina nsonyi kigaana nze okubeera nti nina byenkola ne tugattaganya ne mukyala wange netubaako kye tukola kikifuula kikye nandibadde nkugamba ekigambo kimu ti abakyala bano bombi islamically bwe babanga bali out na abaana baabwe ono alina omu noono alina ababiri abaana baabwe bagenda kufuna buli omu sheyaye Allah fe yatugamba nti mimma qalla minhu au kathura ebeera nki ntono oba ki oba nnene bagenda kufuna buli omu alinde ono ow'omu yandirinze sheya y'omwana we nagenda alya n'omwana we sheyaye ani asigala maka ani ko una wa house eyo kati ati kakati gwotunulidde amaka gokka naye njala kugamba tugeze nti seeka abadde n'amaka gokka maka gokka gabadde nago naye mu busika ffe tulinayo abazadde ababiri tugeze seeka abazadde be babadde bwe bali tugeze ng'abadde n'abakyala bana nga bwe bali ng'alina n'abaana 10 ng'alese maka gokka obusiraamu butematema ennyumba eyo ne bwebuba bwetaaga kutematema kisenge ne bugamba nti maama katonda yakuwa kimu kya mukaaga gwe kisenge kino kyekiweramu ekimu ky'omukaaga ani mu abakyala muli bana katonda yabawa kimu kyakuna olw'okuba waliwo abaana bano kakati mmwe ebisenge kimu 2 gwe mukago gwammwe mu abaana mufuna ebisigadde tutematema ennyumba ey'emu obusiramu bugitematema Kurani paka buli omu ng'akoze ata ng'afunye naye kwogenda kuseeka muzaata si nyumba yokka naye basinga bakaje basinga okwagala anti ndowooza gye bamanyi oba bo baagala nze nkukaka anti emigaso gyabwe girabika kwe gituukirira omukyala bw'abanga bamugoba ng'abadde mu muzigo eyo kati yeetaaga shelter yeesooka ewoli nyazaala maama gwe nalaba ne maama n'avaayo nyazaala naye ajje alwanirira omugabo ensayi nenaabuusa yabadde alwanirira muzzukulu we kyenjagala okugamba tikati bano banoonya shelter kyoba olaba nti amaanyi gasinga kuki ku nnyumba omukazi omukulu akuze eri ewaka bwe yaddayo takyajaayo bw'abeerayo omuwala ng'akuze nga wafumbirwako nodda ewaka oba tokyajaawo ate bw'alowooza okudda mu muzigo nako ne bukaluba kati wabanga wazzeewo ka chansi tinaye ndowooza asobola okusuuza wano yensonga lwaki amaanyi gasinga ku nnyumba that is to my ekigambo kino abantu beebuuza sheya kikuwa oba wakijja eri waggulu kakati ate okunoonyereza ekiramu seeka yakijjeewa ekyo kirala ekyo kyange kyewuunyisaki oli abadde musiraamu nange ndi muki musiraamu abadde seeka ndi muki ndi seeka abadde mukulembeze nange ndi muki ali mu institution yemu mwabadde nange mwekolani mwendi muntu abadde tuwangaala awamu kati kyewuunyisaki eyo gamba ti naye yakijjeewa okujjako nga omuntu alina byagala okunoonya so eyo si it's a non issue ono yakijjeewa links zonna ezintuusa ku kyo nzikola ntya nzirina that could be an issue not in any way ndowooza njagala kwongera ku clarifyinga ti ensonga ya seeka nene eri obusiraamu ng'obusiraamu ekyokubiri ensonga y'obusiraamu nene eri amateeka g'obusiraamu eri Kurani nene bayinza okubanga waliwo abaagala okuyitawo bavoole Kurani eno nga batandikidde kwoyo alina mu Kuwait batandikidde kwoyo alina mu kuti Kuwait. If we don't come out clearly and firmly and put it clear to the public nti bino amateeka agafe ag'obusiraamu galina bwe gabitambuza era
bwe byonoonekera ku Seeka it won't be my surprise okubeera nti oluvannyuma bijja kwonoonekera ddala. Akasembayo bakatalekeka nga sitidde bino byenjogera nga sitidde oli anjogera ku gavumenti oli anjogera ku minisita sirina kyentidde. Amasasi bagatukubye abafudde bafudde ani agatukubye nabo bwebabuuza tebakola batya tebakuwa ansa wabula baleeta mabugo ode bulungi endwadde zituluma ffe tumanyi bwe tusula. N'olwensonga eyo kubyogerako mbyogera to protect my religion. Fenali tujja kusirika ebintu bitambulinga bwe byagala. Akasembayo omukyala ku lusumu agenda gira abeera mu nnyumba paka we mulituuka. Ateekwa kuvaamu. Ateekwa kuvaamu. She has no place there. As who? Ngeyali mukyala wa ani abyogere yeke nnyini mukyala. Bw'aba yavaamu nga Haji mwali. Why didn't she stay there? Ng'omwami we waali. Why did she move out? Kyekimukomyawo oluvannyuma lw'okukola kutya lw'okufa kwe. Nina ebibuuzo nga bibi ebinneewuunyisa. Gw'okakasa nga Seeka abadde mulamu oyo mukyala yandirinnyemu ekigere wangi akozesa kyansi nga mufu. Ekyokubiri nga Muzaata mulamu Nakiwala Kiyingi n'ayingira wa Muzaata. Gano omubuuzo oyo Nakiwala tinga Muzaata nga mulamu nga waliyo ensonga ewa Muzaata ng'aba ali awo mu ddiiro lye agenda okulaba nga Nakiwala gwe baleese. Kubamu akafaananyi just imagine nga Seeka si mufu mulamu wabula alina atabuseemu afunyemu family wrangles agenda okuwulira ti minisita wuuyazze ati Nakiwala Kiyingi azze twamulako ng'ayingira mu Zaabujingo bonna si basiraamu. Let them be there. Birds of the same feathers do flock together. System yemu gye batambuliramu. But these are two different systems. Tulina omuntu nga mukulembeze wa Busiraamu, obulamu bwa butambuza mu Busiraamu, afunye ensonga ng'ojja kati omwana ono alekerweyo mu maka maama agende. Atya omwana ekyagala okuneewuunyisa kiri kimu kwe kulowooza nti abaana basenga b'omwana oyo ne bataata b'omwana oyo abato mwagala okulowoozesa ensi nti tebaagala mwana waabwe wangi. You want the public to think the family ya Seeka babeera basenga bwa mwana oyo ne bataata b'omwana oyo kuba nze mbamanyi balamu. These are my friends. Oyala kundowoozesa nti tebalina laavu, tebalina mukwano, tebalina kufaayo kwa mwana ono. Watu omwana yenna ng'akyali mulamu, taata we aba afudde nga maama we okyali mulamu ng'okyagamba nti nze kambeere n'omwana wange tewali wakugaana. But kitegeeza kubeera in a wrong place. Anti maama agamba omwana ye ayagala obeera n'omwana we naye talina busobozi, mwana abundabunda. Bw'otalina busobozi amuwa abamulirako obusobozi. Tali wiringi. Bw'otali wiringi then omwana asigale mu nnyumba ne maama. bw'abaana bakusigala mu nnyumba waliwo abateekeddwa okubeerawo. Si ye nze nina Sheikh Abdul Hakim omumanyi eyali first deputy supreme mufti eyali adiputizinga Zubairi Kayongo. Yalina abaana basatu baafa. Bwe yafa omanyi abaana be gye bali mu mikono gya mukwano. Seeka Muzaata emikwano gy'alina n'omala ogamba nti omwana we wuuna alina kye yeetaaga. Do you know omuntu gwe mwogerako? Omwagala kulowoozesa nsi nti mwogera ku a common man.
This is a Muslim cleric. Gumwogerako. This is a Muslim leader. Gumwogerako. This is a beloved sheikh to people. Gumwogerako. Gwatoma nabatali basiramu jebali nga bwobanga awulidde ti mwana wa Muzaata agati mumumpe nga jja mukwate singo kwereye be. Oyatugamba nti monsi Muzaata gwe tusoose okuluuzinga nga alina family. Where abaana baabo? Where are the kids for the deceased? Oyatugamba nti babundabunda. No my friend, si mwana wa Muzaata. No. Era omuntu amukozesa nga kugamtekako ebintu simanya bunda no okujjako nga yamumekinza okubunda omwana wa Seeka tayinza kubunda. Take it from me. Mwebale kujja abatulaba oyinza okwebuuza ti Seeka ensonga. Yes, ensonga zino zirinamu interest nene nga omusiraamu ku lw'obusiraamu ne ku mateeka g'eddiini yaffe ag'obusiraamu ne mu mbeera ate ey'enjawulo. Seeka Muzaata was someone to us. Manyi kyolwaleero mbakubanga nze nafa nga bino bitambula ku famire yange nga ye mulamu teyandisirise.